Congratulations, eri mwana mlenzi blogger munaffe amanyikidwa nga MC Ibra atageja atakoga Ibra K Mukasa. Mwana mlenzi ono yasobola kubanga yefunira omulimu ku TV ya Spark TV iranga show yegenda kutandika okukola ng'ennaku z'omwezi 5. Omukulu ono Ibra K Mukasa abasinga mumanyidde ku YouTube ng'akola interviews ezimuzajja akola eza Worokoso, era asobola okuinspiringa abantu bangi bangi bakola interviews ezimu nga zaakola bangi mubalaba babikola but yono y'omu kuba akisookamu bwe mba siri mistaken ayinza okuba yasooka okola interviews ezo ezo ku YouTube y'omu ku abo if I'm mistaken nja kwongera omumanya naye nga y'omu kuba pioneer talina muntu gwata interviewinze by the way ainterviewinze buli muntu gw'omanyi buli muntu mu media industry muno politics bikibangi nnyo aba interviews so omukulu ono mwabasinga abo mulembe guno gwa .com mumumanyidde wano ku YouTube naye fabo mulembe guli abagoberere nnyo media mumanyidde kuva wali ku Star TV nze kwensinga mumanyira nga akola show y'okumacha baina show yawe bagiyitanga batya bwakedde butya yagikolanga n'omuwala Prosi kati nga jabu nakolamu olugambo lwebaita Worokoso w'abayimbi ne baserebu busanga bbiri n'obudakiika then from there yakolanga ne show endala bagiyita ekiggunda ku Star TV ebimu ku byasinga omutunda ali Sovabo mweno ku social media yamumanyi ng'omusajja omuwombeefu naye ku TV musajja muzibu muzibu nnyo takolokose asula ndege yakolanga show ninga muzibu nnyo ejjika jiko tajiyita kitiyo ye mukulu so ali ruyo mu byakola teyerimba so eno mumanya musajja ali poli ayina dente bbiri naye ku TV muganda wange mutemu era juzi yali aziguddemu eza Lydia Jazmini wano gwe yasembe okulokota nebimunonekera aludde ngeno diyu ya Spark bagiteesaako nga bamuteekateeka mpaka finally agenda kuba replacing is going to replace Miles Ruhamiti ne Mr. Mosh okitegedde so kona yeshuja agenda kuba nkola congs to Ibra K Mukasa for that case okusobola kuba ngaosikumiza deal cause waliwo omuntu afuna omulimu ku TV n'obuzooba yavuddewa nebo nagufuna n'ogamba indeed he deserved it because Ibra K Mukasa has worked for that ibanga lyamaze media industry and ozokuba 2012 zemuwulira up to date so 10 years down the road ejo si miaka mitono a qualifying ogenda awali is educated amanyi kyakola industry aliuddemu experience weri so I think he was a very good replacement for Mr. Mosh and I believe ekifajja kukituulamu Mr. Mosh akikozemu just temporarily naye nga pioneer wa she eyo yali Miles Ruhamiti so bwatyo bwali congs eri abawagizi ba Ibra K Mukasa okusobola kubanga mwe munaate mulabye ngeno kujabeera ku Worokoso mujja musanga ali ku Spark nze wasyo manene.